Ku gataliikonfuuna ku luguudo akulaze emboozi ya Bashir Okello eyasse omwana we owa wiiki 2 n'amuziika mu kinnya oluva lwa nnyina Tracy Namudope okumumutwalira amuwe ssente ez'obujjanjabi. Mwenyini yeetidde mwana we. Naye kino ekikola kye yakoze Ffenna kitwewunyisizza. Ettemu lyabadde ku kyalo Kafumi mu ggombolola Inajja e Buikwe. Maama w'omulenzi ye mubi, yasaana ekomera. Mutabanyi we tayagala oyo muwala waffe mulema, tumuwe omuwala omulala. Mama we namugamba kukola kigwa omukazi addeyo ewaabwe, owaabwe bamugobayo. Omulenzi naŋŋamba tambula ogende owa ewalala ofumbire ozaale omwana omulala. Namudope yawulidde abakungubazi byabaddewo nga Bashir amujja kumala n'akomekkereza nga amututte mu nnimiro gye yamuttira. Nze nze omwana simanyi gye mutadde. Ye yabadde amukugyeko? Eh. Yagambye amutwala wa? Nze nange simanyi, kuba naleese omwana nga akola ki, mulwadde. Nagamba maama we mpompolayo omutwalo, maama we n'agaana, namugamba omwana nze sikola sirina wadde mutwalo. Okello olwamaliriza ekikolwa ekyo n'adduka, era ab'ebyokwerinda basudde enkesi okutuusa lwe bamukutte. Ekikwekweto ekikwata Okello kikulembeddwa mu Lieutenant Colonel Levi Mbauta aduumira ekibinja kya Mukono Battalion, aba Crime Intelligence Gisi wa Kyampisi, Swaibu Kiriwa ne Piso ow'omuluka gw'e Kabembe, ng'ono bamuggye mu kalagi yabadde yeekumye oluvannyuma lw'okutta omwana. Nze yagamba omukazi alekawo omwana agende, nga ngenda labirira omwana wange mbeere naye. Omwana owa wiiki? Nali ngenda mulabirira. Bakusigira. Ono asoose kutwalibwa mu balakisi y'Empoma gy'annyonnyodde engeri gye yattamu omwana we. Ategeeza nti yatuuka okusaba nnyina omutwalo aguwe mukyala we Namudope atwale omwana amujjanjabe, n'agaana. Maama wange yakera ku makya naŋŋamba sirina ssente, nenguma neŋŋamba soke tekirina buzibu. Natandika okwogera ebigambo byali bingi, n'agamba kakazi ko sikaagala wano, kakazi kalema, katambule kagende, naye ng'ate yali amuvuma ng'ogutali gumu egitali ebiri. Afande, we najja obusungu ne bunkwata nga olw'ensonga nti omuwala yali ajja ewaka ku lwange ng'aleeta mwana guli musaayi gwange. Maama wange n'asalawo nga talaba nti guli musaayi gwange gwe guleetawa mukazi wange ewuwe. Obusungu bwankwata, naye obusungu bwankwata nensala omwana obutamanya. Okello olw'omujja Empoma bamututte ku kitebe kya poliisi e Lugazi, omusango gw'obutemu gye gwaguddwawo. Twayiza muno omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Ssezibwa era ne Butoto ku ssimu n'akakasa okukwatibwa kw'Okello. Mwami Okello Bashir tumukutte, ali mu mikono gyaffe era agenda tunnyonnyola ekyamuviiriddeko okutta omwana we owa wiiki 1. Maama wange yakera ku makya naŋŋamba sirina ssente.